YouTube channel, Bugao TV, ni channel ndara ya Baby Claire, Claire Black Beauty, mjira ya Baby Emo, tuwala Uganda ya mmasa. Mtuwala Uganda ya mmasa, nga mtuwala, mtufollowinga, msharinga, msubscribinga, wadia, mlikinga page yange, mlikinga ile dara ya Baby, mbagala nya, mbagala ile dara, page yange wajita, senga maaso, jilabe, mtuwala ya mwamina. Ona chivu chaga, chaga dagala, chaga bwagala. Toi na mani gachi saji. Weno opu kuwarukalo tu kamu nongo. Jangu tuongeza mani gachi saji. Lebe dia, bago mchala. Toi wasika, wasiko ina hontono. Toi na apitaiti, toi na mazi. Oli mugazo ya gara mfunza. Dia jangu tuwekole kubini. Na tuwekole hako na umatida. Nuhu mesechi mtucho. Awe na. Mbili ya kutoka haga hawa nange bebe gwariko. Mbili ya mikuwa nwache njide mlesu. Njide mlesu. Kana kantukua itakemi sana. Mwanuwa kumia ukulia lanchi. Takusanga mgagoye. Jukili ya eboku mliwali nji mwenyumba. Weno mazo kunabu ila kisenzeko. Mazo kunabu. Toi napita iti ukulachi. Yemba rugu yesari ya gala kuumula. Mwanuwa kumia. Akusanza mwegoye goye. Nedadia. Kakusanya kumukaresa. Afuna muri appetite. Igambo bonna ikansukenya ndembuze kumuhagara wangu. Ali atya, ali bulungi, ngende mubozeko. Anjo yo batanjo ya. Eyo bibiru maraye ali. Ngala mikwana mbagala nyumba ga ya dalala tumujango ko musharing and subscribe nga mufollowing. Ba baby. Songa jende sensu ila mjuhulila. Mjuhulila. Desa kumsonga ya chami sana. Uliya chami sana na umuwa garawa. Na wana mchia muumira. Mchia musoloveza. Ate olikuwa angweno. Ato muenda jemu engoyi. Akala soka wikulote. Ulikula kawikule. Na ula vichintu echigenda maso. Tejuki la wana boba kusumi. Mbobadu ya gara kumula moko. Uumudu ya motivu. Nzendo hababu yeshimu. Mbamba ngomomo natu yungutla. Mutago umaswe. Nenzida mchi. Nenzida mtisengi changi. Mutelu zangi. Nekula alawa tibi. Nekula mwenja. Nekula alawa tibi. Mui nanga jane. Nesimagila. Nekateka wendi. Ateko kateka wote. Jagawana mchalo wange gai nima. Nuwaba afate ni wako wadari mwangu. Ahi hutajikomba kovu kumbi na aduka. Yei. Na wachala tuwebele mwa baby. Tuwebele. Na hewa kilika ajikomba kovu kumbi. Na aduka. Kamu teki. Ajenga akusanze. Ni wajia jiweba kiliza okawanise. Tajisa amna ajisi manju. Ajisi manju na wajia mwenja mwa. Nenga wa baby. I'm going to go to the house. Ba baby, okali utiangu limutewe ya tenga ikanake misana. Ako miyo mwemi mweche misanari. Mama luchile, mwajia na kusani mwogo limukuo. Jiteke wajizini. Wajia kujizini. Kwa wajite wajizina. Mikuano,
tuina okwebeera tuina okutegera abasajja baffe obuleka maaso walaba nawe ojja ku musanvu ogwo najja n'agirya n'agirya kati agenda akimanye waaba yagiridde ku makya agizeeyo ku musanvu agizeeko akawungeezi agenda kwenda ati okitegeera mpozi lwakuba walubona abaami baffe bana batadde akolera lanci yaabwe abo mu baami baffe mmwe nkomeewo kati mwami munnange osanze mwana yamunonga yonna yakulinze linzedde eryawo ekutega busezi mu maaso yagala giyirako mu ntebe ogikoze otya ogiyiriddemu otya yona mukyala wo atudde lwakiriko giyireko mu ntebe ogiwenjolireko awo wenjira omuzinireko wano gambye bibi teekayo kakiro akataddeyo giyumuse agiyumusizza gaye bibi giyumuse agiyumusizza giwenjire agiwenjudde gizinire wano oyo omukazi wana oyo owoona senga naye kennyini wakubadde okubbayo kalootukamu naye wali kennyini okafiiringa kitegeera kalootwako okafiiringa wekitegedde gizinire wano oba sibwe kiri ya wano togyagadde toyagala fukame oba toyagala kwonoona mpaleyo ale gijjeemu muzina eyo eyakawuzi naye ennyini basibwe kiri newanvuwadde entebe zaffe okasenga zibwandaki muzina naye ekola yaba yatta gulumba muzina eyo ogyebasizaamu oti nyanga ki oyinza okumbuuza ki kyemba nti nzina mumana ya munno leeta embolomo ogisansake mu mana yange owulira engeri gyengenda okusobolezaamu ekibatu era engeri gyenga ovaawo onzi kusala ate naawe ogenda okusediya lwaki temutufaako bebe aze kulya lanci gimutegerwa kenka mukwano musajja we lwenyanga gifukamize mu mutima agireebuule mwamala ogireebuula ogizinira awo ekitegeera gizinira awo bwatyo ng'eri wali eri ng'eno ye ogizinirawo naye nga ye muli ere akunyenyereza muli ekiwatwe ogizinirawo naye nga muli akunyenyereza muli ekiwatwe akinyeenya n'akikyusa n'akikyusa egye bayita emmana y'ekyemisana wenajukira ebeera eri fureshi nga yakaginaazaakwe ebeera eri fureshi nga yakaginaazaako eno muva kulya lanci mwenna muli bakkufu okitegeera abaana nti baliwo baagaza kumutemunnaabweraliekulira ali tozina munno n'amatira nawe kennyini ogenda ku mulimu ng'omatidde muve mu byokwendera ebbali muve mu kwenda ebbali mwagale bakazi bammwe mubaagalire eddala ze siwagira musajja ayenda nasonga nkimanye n'owange waanayenda kijja kumusawo naye tasobola kunderwa nsonga bwe kimu kimukolera diya mukwano diya omusajja mukazi otalina apetete mufunire ddala omasiki mukole kano kamu ntebe kano mayimirira wekitegeera gimusonsika ogiyisa n'ogisonsikayo naye nga mugirabe yenna ogisonsika wange nsonsika nasooka agitambuza munaye wogitambuza nti kamamu lutyomunova mu masi nagamba ebitono tebula bingi atamanyi nana bagala nyo wale kusubscribe nawe wale kulaika wale kusharinga mwebali temujjanga okwo mwongeremu amaanyi mwongereremu ddala mufollowinge nabe ekintu kyamwe mutwale basenga abamwe mu maaso bajja baleetera ebinyuma bajja baleetera mu buli style okitegeera nja kulaba nga mubaze be naye nga mbaagala nnyo badiya bange musubscribinge musharinge bugawo tebe musubscribinge clear black habit musubscribinge senga maaso page yange musubscribing mulikinge badiya namba yange yesimu 0708177928 I love you all mbaagala nnyo mbaagalira ddala temujjanga okwo mu keeping up okitegeera